Olero Uganda egasekunsi yonna okukuza wamu n'okwefumiitiriza kabaka ka Mukenenya akasensedde ensi olunaku olubeera buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 12 December era ng'emikolo emikulu giwadde ku kisaawe kya Mefuga e Kololo. Mu kaweefube okwongera okumanyisa bannayuganda naddala abavubuka engeri gye bayinza okwewala mu kawuka ka Mukenenya, kampuni ya Dicket International ng'eno y'enkozi y'obupiira bukalimpita wa obwa Kiss Condom bakedde okutalaga bitundu eby'enjawulo ebitolodde Kampala nga basinkana abavubuka okwogerako nabo ku nsonga za Mukenenya. Bano bagabidde obupiira bukalimpita wa obedda yonna gye bayita nga babasaba okwekuuma. Debula Nambi agamba nti bavuddeyo n'enteekateeka eno okulaba nga bakubiriza abavubuka okwekuuma kubanga bayimiriddeko eggwanga lino. Dicket kitongole mu Uganda ekiyamba okutuukiriza enkozesa z'okwekuuma obulamu okuziyiza akawuka ka sirimu okusaasaana mu bantu ba bulijjo mu Uganda. Era olunaku lwaleero tuzze tusanyukire wamu n'abantu ab'ekitintale nga tubayigiriza ku ngeri ki ze basobola okwekuumamu. Bw'aba tasobodde kwekuuma obulamu abutaasizza atya okufuna kano akawuka namuzisa akatututeka abantu baffe bangi. Mu nkola zino ze tuzze nazo abantu b'ekitintale tubaletedde condoms, Kiss condoms, era nga tuzireese mu varieties nnyingi zirimu ka strawberry, zirimu passion fruit, zirimu studded, zirimu ka chocolate, waliyo ne classic nga yote lina flavor ya de. Kunaku olwa sirimu nga luno World AIDS Day tuzze okwegatta ku Ssaabasajja Kabaka nga tulwanyisa obulwadde buno nga avuka bannange mbakuttira nga mbagamba nti bannaye twaleese bukondo omuzibu no bukisi nga bulimu flavors ez'enjawulo ka studded kekano olwo ne ka passion tulina ne chocolate ne strawberry ng'ekigendererwa nti mubeere ne varieties so that mukulwanyisa obulwadde buno olina akantu k'osobola okukozesa nga kakutangira ebintu bingi. Antonio Gonzalez nga yakulira kampuni ya Dicket International agamba nti bazze okukwatizaako Ssaabasajja Kabaka okulaba nga Mukenenya alinnyibwa ku nfeete. The Kabaka of Buganda wants to end this epidemic, so as Dicket we are supporting this kind of activities with the youth so they can have safe sex with kids. Otyo ensonga za Mukenenya katusoke tuzikomyawo tugendeko mu mawulire amalala.